Omugezi James Mayanja yakolera ku TV manyiddwa nga WBS ng'omusasi era omusosi wa Mawulire agebye emizannyo. Olugendo lwa Mawulire yalutandika mu lupapula lwa Mawulire oluyitibwa Ngabo, ng'eno yali musasi mu lupapula luno ng'era mu kifo ekyo kimu nga musunsuzi. Ku WBS gyakwira akabanga akawerako, oluvannyuma n'avaayo nga tennaba kugalibwa mu 2016. Nga Data TV abakozi bamakanika abasobodde okwewaayo okuzannya naffe. Mpira gwade mulungi nnyo. Data TV ekoze kyonna ekisoboka okulaba nti ewangula omupiira guno. N'abannaffe betuzannye nabo bamakanika basiimye enzannya ya Data TV. Ojja kwebuuza Data TV trainings emirundi emeka. Mu 2016 James Mayanja yadda mu bigere bya Patrick Lwandaga ng'akulembera akakiiko ka Mawulire mu Uganda Olympic Committee. Oluvannyuma akulembera obukiiko obw'enjawulo mu kibiina ekitabanna Mawulire abasakaga ebyebizannyo kiwusipa, okuli akakiiko kwa Sempisa, akakiiko akekenneenya enkuba y'ebifaananyi wamu n'obwa mmemba mu kibiina kino. Amangu ddala nga mazze okukakasa nti empaka za Kabalega zimaze okutongozebwa, era nnyonnyodde nti omuzannyo guno agukoze muli koda. Ng'oggyeko obulwadde obwamukwata mu bitundu by'ebyomunda, omutuusizza okuba mu bulamu bw'ensi eno James Mayanja abadde yeekkiriza mu buli kimu, nga ne wabadde omugovu nga bafunamu olungubanguba ajja ku mulimu n'addukanya emirimu gye. Kino nno kika kya mmotoka ya limousine nga bannaffe balina obwongo obwesera gye bakuleetedde n'ekigendererwa eky'okuwummuza obwongo bwo. James Mayanja akwira ku lupapula lwa Mawulire oluyitibwa beeṬiṭing newspaper mu bwakabaka bwa Buganda. Oluvannyuma akwira ku gavumenti ya Tanzania nga gisakira mulega ebyemizannyo wano mu Kampala. Mayanja abadde mukozi ateebalirira, omugumiikiriza, omukakamu ate atetenkanya. James Mayanja, tugenda kusubwa nnyo.